uri ku Ugandan lifestyle amanya nzisega wa murishidi mwebale kulaba kusano kugoberere mbozi zonna zitubira tubateredeyo wana ku lifestyle media mukora chamanya okusinzira mawanga yonna je mubira musinzide kale kati nonno ngabo manyi a competition mu bantu tegwayo mu buli kintu kibera mu competition nabo bokora muri mu cyo bamuri mu kigoba mu competition but ever oyino manya kintu kimu nti omuntu kastavayo na ku challengeinga oba nakukoppa chobera okoze oba chobera otandise manya maybe china attention y'abantu abalala bechikute era oyinokora na manya okusobola okulaba ngo okigusa emboze eno njije kuki njije kumuchala wini nakanwaji omanya teka nyu video nebifananyi ngalaga nti ye wakabi si wakabi nti azin mundinya wabula omubiri gwe gwakabi indeed wakabi nwankubadde nti abasinga obungi mugana ne muwakana na mugamba tichija kusoboka waliwo abamusinga obwakabi buli muntu abawa wakabi mungerie oba mumbeeraze kati ababiri baneno benkuletedde olunaku olwaleero bamukwano nonno naye ngomanyi nti mu bakyala wabeerawo competition mujjukire mabegakaawo abannamawulire competition gye mwali mutaddewo wakati wa Shiba Kalungi n'omukyala Sindalira Sanyo paka weyakuba bumpati najjuza ne mukakasa nti wa amaanyi yana Shiba nage nali ku Afrikana naye najjuza yana tukakasa nti naye wa amaanyi kati bonabona ne babeera b'amaanyi babiri nemugezaako okukompeyalinga Shiba n'omuyimbi Spice Diana ebina bibeera waawo oluvannyuma nomanya nti bano bamukwano tebalinaako obuzibu mwabaleetawo obuzibu kati nno n'omukyala wini nakanwaji nemukwano gwe Shiba Kalungi era mwabalabaawo ku birthday ng'omukyala oyo ajaguza emyaka gye egy'obukulu egyawerera ddala ndowooza asatu kati bamukwano ekyo tukikkirize naye ngomanyi nti nno mu music nga mukola omulimu gwe gumu tekibagaana buli omu kulagako China kati omukyala nga bwekugambye wini nakanwaji ateekayo ebifaananyi bye n'ateeka vidiyo ze kwegamba ye takiyinaako buzibu okulaga omubiri gwe owulira bulungi nnyo gwamanyi oba okubya obufaananyi n'obukuba kubanga tumanyi wa wamusanga ate era tosobola mufuna ebyo oba weeriko kati yateekayo akafaananyi ako ng'alaga omubiri gwe sijja kwogera kyali alaga naye nga kyalaga kiri mu kifuba wakiraba bulungi nnyo mattu nabadde inscrollinga nga mpitaayita ne ntuuka ku Facebook y'omukyala Shiba Kalungi nge n'okulengera nga mattu naye ataddeyo nga kyataddeyo era ekifaananyi kyefaananyiriza ne kiri eri nga bw'obitunuulira bw'otyo bibiri mbutuufu bonna balinga focus etadde oba eri ku kintu kimu kati waneeno ba fans wenakkiridde mu comments naye ndabanga batandise okuyiwa omuliro wenenwaji yamanyira ebyomuwalabula n'okomentinga n'okumuvuma era ne Shiba kye kimu mwabamanyi ne kati nze njagadde mbaleetere bano ababiri naaba mu komenti yo wansi osobola otteeka munoogamba sega wadde leero oyina story gy'okoze etategeerekese bulungi nnyo naye mwattu ono yasinga ku munne bw'otunulira Shiba ero lye tuyite tutu simanyi naye nga nawe osobolerwa erinnya lyo ne tulaba wini nwaji ekyo kyalaze nakyo simanyi naawe osobola okiwa erinnya lyo kati mu butuufu waneeno tugambe nti nno bali ku competition yaki yabifuba okay katugenderawo bintu bingi nnyo ebize abantu nabikolamu challenge nawe wobanga oli eyo ngolowooza nti oyinayo challenge zijukira abasajja mwaleeta challenge y'okwambala sooko ku buntu bwammwe eyo neebeerawo okyaba bulungi nnyo ne muleeta challenge ey'okwambala masiki nga mugiteeka ku maki ku matutu gammwe eyo nayo neebeerawo okifuna bulungi nnyo kati mu kiseera kino eno kati era ojjalabanga n'omulala ataddeyo mwalabye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo president wa NUP yafukamira wansi n'abaako
engeri gy'asibamu mukyala we oba akagatto oba ki ne mulaba nti bangi nnyo bajja ne bakolamu kachallenge kitali kibi case n'abalala then ne mujjukira omwami a fresh daddy yajja ne kano nze mutabazi Paulo bangi nnyo abakakolamu challenge omwali a principal Bobby Wine abayimbi bangi nnyo bakikolamu challenge so kati tekikugaana nayo kola challenge ne lwakuba manya nti w'ogikolera abaana balaba bajja kuvuma ate era bajja kukuwa levu olina obikola nga weegendereza bwe ntyo ne ŋŋamba kale wadde ekyo kiri awo ne tusooka tunulira bano ababiri omanye kyenfudde waabwe na biki ebibakwatako omanye na buli omu amaanyi ge wegali wegayimiridde kitegeera bulungi nnyo bw'otunulira omukyala Sheba Kalungi yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi November 1989 bwe tuwogerera ssaawa zino eno ate mina mujja obukulu agenda kubaweza 31 yes 31 years omuntu ayinza okwebuza ye Sheba nga namuwulira dda nonoono yava mu by'okusoma ng'ali mu kibiina ekya senior 2 yali awo ku Kawempe era asomera ku Kawempe Muslim n'avaawo era n'agenda ku Midland High School ya dropingira mu senior 2 ba muzalireyo Kawempe era yakulira Kawempe mwana wa Kawempe oshitegeera Kawempe wali abayimbi bangi nnyo abavaayo Fikfa Maika Kamilioni Panaso bantu bangi nnyo abave Kawempe the Republic of Kawempe anti bali baagala jikutulako kati omukyalo ono bwomukompya linga anne Winnie Nakanwaji. Winnie Nakanwaji yali mu competitions eza Coca-Cola rated next 2014 mwe yakwatira ekyokubiri wano Songs Avenue we yamulabira ne yamugamba gole mu talent osobola okuyimba jangu ate Sheba Kalungi mujjukira nti yali awo mu mpola mpola neegatta kuba obsessions n'abeerayo mu 2006 ebintu ne babitambuza bulungi nnyo paka bwe wayitawo ekiseera omukyala Cindy n'abaako olumu ku luyimba lwe yamuwandika n'abwayimba ojja kukwatayo yali mu nnyimba nyingi nnyo nga Vixen mujjukirora Magnetic Red and Weasel n'endala mpitirivu nnyo era baneeno n'akubira ddala ne Kalioki yabikola n'abikubira ddala naye we yabeera mu obsessions yawulyanga feeling y'okuyimba ejja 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 mu mpola mpola nonno waneeno yasobola mu 2014 awo 2013 tukuba oluyimba hit song olumanyikiddwa nga olwa Ice Cream. Ice Cream oluyimba lwatambula era ne lukola weewaawo n'omukyala Winnie Nakanwaji mwattu bwe yamalirizaawo ebya Coca-Cola n'agenda mu maaso n'okubanga bamupromotinga awo mu Songs Avenue nti bw'otunulira management z'abana ababiri n'otunulira management eya Jeff Chiwa okiwulira oyo yomu ku basajja abasinga okumanejinga wano mu ggwanga erya Uganda ate bwe tulya abasinga omumanejinga ate tusobola kwerabirayo aba Songs Avenue aba Winnie Nakanwaji oba Winnie Nwaji nti bw'otunuulira Jeff yamanejingako ku Radio and Weasel n'amanejinga Kabako n'amanejinga Tubika Sente n'amanejinga abayimbi bangi nnyo owulira era ne bavaayo okitegeera kati ssaawa zino eno bwe twogera ku management ebbiri zonna oziraba nga ziri strong bwe twogera ku Songs Avenue ssaawa zino eno bw'otunuulira omukyala Winnie Nwaji n'otunuulira Vinka n'otunuulira ani ono n'otunuulira Irene Ntale oyavaayo okiwulira n'otunuulira Crystal Panda naye bamusayininga n'otunuulira n'omukyala ono Azawi olaba nga management zonna z'amaanyi mbutufu tebatudde kati waneeno era yakola ennyimba ezamuleeta ez'amaanyi ennyo okwali embeera katono katono n'okattako nti gwennoonya ne kyowulira ndowooza kati awo muziwulira kano koze zino ezompya recently waneeno ne zino eno simakwate simu ezo zono zonna mpya mataala mpya ne twogera ku nnyimba ezo ezaakuba nga mu ntandikwa zaali z'amaanyi kati nonno baneeno ababiri bw'obatunuulira mu butuufu balina bye bafaanaganya bonna tekuli n'omu ayina mwami mwavaayoko ne mugamba nti
manager Jeff ayinza okubeera nga ye mwami wa Shiba agugaali mawulire. Dax Katero webayimba oluyimba ne Irene Intale, Shiba na Irene Intale namugamba Dax alabika kino naye nakyo namukitegeera nti teri nsuwa bulungi nnyo kati nemubeerawo mu bbanga wano wininwaji nemumuteekako Jacob omutuuze tayinza okuba agwayo nemugamba Chosen Blood nti naye alabika agwayo kati ewe nabonna ne babeerawo ne bafunikira nga bonna bannakyeyombekedde newankubadde nti ono ayinayo omwana amanyikiddwa nga Josh ate Shiba yagamba ebyokuzaala kanjira mbirindako nze nkyali nakyeyombekedde munveeko munneesonyiwe. Kale nonno Shiba yasanyako ku firimu, oyinza okwebuza firimu kyeyo gye yalimuko. Firimu amanyikiddwa nga Queen of Katwe yalimu ng'era yazanyanga Shakira, ekyo teweewuunya. Era bonna bwebatunuulira mwattu balina awards nyingi nnyo. Bw'otunuulira omukyala Shiba Kalungi, awards za Hip Hop Awards mwattu okuva ddala 2015, 2016, 2017, 2018 abaddenga akompitinga era mwattu ezo zonna zonna n'awangula Female Artist of the Year ate n'awangulako ne Artist of the Year mu 2017, 2018 ne 2019 Artist of the Year. He kati andoza gamanyi mukawulira songa ate n'omukyalo oyo mujjukira oluyimba lwa Musawo. Musawo lwamuwangulira award nyingi nnyo, njogera ku mukyala Winnie Nwaji. Kati mu butuufu bw'obatunuulira bonna bonna bayimbi b'amaanyi era weebali fe batutereko ku bifaananyi ne tulaba ne tugamba waye katulabe tulekaawo naye nga mu butuufu bwe bityo webiri tokompeeringa nga bano ababiri kuliko asinga munne. Kitegeera buli muntu alina amusingira naye tobakompeeringa ku bonna kuliko asinga munne. Just njagadde kulaga bye bafaananya n'ebyo by'osobola okubaawulako n'ogamba nti ono alina kino n'ono alina kino. Ono omu amaka ge gali saidi zeeyo mu nnyonyo kalina, ate omulala abeera saidi zeeno oba n'alya yes saidi zeeyo. So kati bwe bito webiri katulinde tulabe naye ffe tubaleetera ebintu bino eno mwattu sometimes ziba ndowooza zaffe ate ebiseera ebirala tuba tulabye ekyo ky'otannabagwa okulaba kati bw'olaba nyumirwa yiga naye mwebale kulaba n'okugoberera nze Ssegawa Morishid.